Yes, mbaniza kade kano mwasibye mutya amuri mutya abagiye kumideko endo bagita Faadi TV yugi kufollowinga na kufadi yugi news waliyo KBTV yugi waliyo KR TV Uganda now zona YouTube channel zange amuzi following temujja kubanga amujisa kubanga mbani updates zina value mbana amauli agabaga trendinga okwetula egwanga Uganda Suzan Makula embeera ibambi teri bulungi tali kiria Makula ebintu byengedde okubambinga bimutabukako ennaku zino Makula akosa ne pasta ujengo tebaina mirembe mu family rwesema esaz ne bizibu bingi bibaina akulikira Makula kubanga akyali medde okubanga afuna olubuto pasta ujengo atunka na banda mateka kubanga tidi amalemeso kuba kugamba agama tidi tidi amalemeso kubanga alaba ku mwana we jukira ahane binyumba byazemo kubanga bitabuka ebinyumba pasta ujengo jaleka mu tidi tidi ujengo era likira gama anti pasta ujengo nti anze okagala okumujja mu nyumba iyo kujimugobamu era asabi pasta ujengo amwe papula ze nyumba ebiwandiiko akosa n'ekyapa ennyumba kwetudde kugamba ebintu byetabuse Makula abaddeko ku kyaki era nga alabiddwako nga yeebaza omutonzi wabula engeri gy'abadde yeebazaamu omutonzi ebaddeko egamba etabula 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 jukira mukyala Kayanja abagamba nti abawadde emyaka ebiri nti embeera ejja kuba etabuse ku saidi yaabwe era bajja kufa okulaba nga bakola ki nti bagenda beegayirira Teddy kosa nayo kumwegayira olw'ensonga nti yatyobola Teddy Pastaroz ya Sibujingo nti kosa nayo kulumba Jessica Kayanja jukira Jessica Kayanja maho gwa 2021 yavayo n'agamba nti Pastor Bujingo ekiyakula okubanga atyobola Teddy mu public nti kyali kikolwa kibi nnyo kibi nnyo kibi nnyo ekisobola okubanga kikolebwa omusajja nti nno yenayina anaakola ki akugamba awa mukazi w'ekitiibwa omuntu nakalengo wa bantu ekitiibwa tonya kiwa mukazi wo yekayeka n'omuntu ebigambo Pastor Bujingo bye yayogera ku live wali ku Canan ebigambo ebyate byetaaga kwogerwa mu public ebyaddala yaswaza nnyo munne era Pastor Jessica Kayanja mukyala wa Robert Kayanja omusumba ayava n'agamba nti Pastor Bujingo ne Makula ebintu ebijatambula bulungi bufumbo bwabwe era munnange ebintu tebirikiriya Makula mumulaba okubanga afukamidi n'ebizibu byayinako munnange abasinga tubyogera no ku social media nga mulowooza nti just ebintu byalwali n'embeera sennungi ku saidi yaabwe ebyaddala Makula Bujingo mumulaba kubeerawo ku kyaki n'ebintu tebirikiriya omwana akyabuze information yelinking ilafe tujifuna tubitegera bene bigenda maso n'okwade Pastor Bujingo ageza ko kubanga yegumya n'oza mulema Makula engeri gy'afukamiddemu engeri gy'atuddemu tali bulungi kajjukira omukyalo yali azaddeko tuliza gamba nti oba Makula mugumba olwedde bonabona baazaalako Pastor Bujingo ndozo mulengera Pastor Bujingo yazaalako Makula yazaalako gamba bonabona baazaalako waliwo abampereza comment singa muyomba olwokuba nti nonjogerako Pastor Bujingo naate abamu ebigambo byenjogera Pastor Bujingo yabyogera Pastor Bujingo yaswaza mukyala we teyamuswaza waliwo abafaani abangoberera nga mwagala nnyo Pastor Rose Bujingo Pastor Bujingo Pastor Rose Bujingo Justin kola maulide gamutambulirako wabula simuvuma weli abayomba muyomba comment sinziraba wano ku Faadi TV UG muyomba nenga Pastor Bujingo kyakula kyali kituufu ekyokuswaza mukyala we ebyaddala adefi just tukula bukozi maulide agabaga kula ki agabaga tambula tambula isimuvuma nga ko Pastor Bujingo kudano kula ki akumuvuma neli abakola ki abawandika comment si nga munumba naye eyo nenga Pastor Bujingo kyakola kyali kituufu si kituufu omuntu yenna yenna ng'otegeera toyinza kuwagira Pastor Bujingo kyakola kulabisa mukyala we n'okwali bafunyemu obutakkaanya omusumba omulamba Pastor Bujingo ekintu kino kyamule kwaba kyamaitana abantu abasinga okumukyawa Pastor Bujingo alina abagoberezi bangi akyalina abagoberezi kale bawera abalina naye ennamba yeetoolako ennamba yeetoolako abasinga baagenda ne Teddy munaika tukoleki tukkirize tugaane enamba yeetoolako enamba akyagirina naye era beetoolako ko olw'ekikolwa kye yakola Makula bwate walabise wali ku kyaki ya Canan onaku lwajjukira badde Sunday service endoozo zirengera endiga zibadde wawo ku kido nga zirengera omusumba Bujingo ng'apulira ekigambo wali ku kyaki eya Canan naye nga Makula bo obulamu bwe tebulikiriya ebyaddala omuntu atali kiriya oba omulaba naawe era oba omulaba bifaananyi ababimukubi babiteka ku social media ate ababikubi bakozi bakusooti TV naye abasinga bagamba
gamba nti bali mu kubifaananyi bino kubanga biragide ddala embeera gyali mu nti embeera sennungi singa engeri gye bakweka embeera nti embeera gye bayitamu bandibadde bagikweka ddala n'ate bana ba kamera balagide ddala nti Makula current situation gyalimu terikiriya atambulira mu mbeera enkalubo enzibu ennyo ku kamera mwongera kubanga mufollowinga temujja kubanga mugisa kubanga updates mba nazo each and every single day eno bagita Fad TV UG songa za musumba lozi ase bugingo kusane mukyala we munango omwana yakyabuze n'ebise ebisinga ebina bino bikola ki abibeeramu mu maka omusajja yinayina kasibaa n'omukyala nga tazaala nga kale munoonyeza omwana ng'akyabuze ebina bina bikola ki bibeeramu kati fe tuyinza okuba nga tulabyeko bino bitono wanene mabbali naye kakati osobya biki ebiyinza okubeera mu maka ga bujinga eyo munda eyo bizibu byereere emyaka gitambuliridde kati munange oboolyawo katonda alina kyakola ki alina kyabateekerateekera tunaagamba ki katonda abayambe munange bafune omwana naye nga ye Jessica Kayanja yabagamba n'abagamba nti mujja kukola ki mujja kukiwulira yakibagamba naye nga munnange mukama katonda abayambe basobola kubanga bafunayo akaana basobola kubanga bafunayo ezadde ebeenenye pasita bugingo yeenenye oboolyawo yeenenya ku kiyakola ki akiyagamba mukyala we nze ngaba pasita bugingo naye akiraba nga kyakoze kibi amazima omukyala yamulabisa nnyo musobola okunoonya obuvidiyo ku YouTube kwevuli ng'alabisa mukyala we abataabulaba mwabagamba nti pasita bugingo kola amawulire agamukwatako n'okubanga ebizibu byalimu amulowooza efe aba bimutaddemu ebyokubanga omwana abuze fe jasi tukola amawulire naye aba mbaweereza comments nga bayomba mweereza comments nga muyomba naye nga tejjukira oboolyawo ne katonda yakola ki teyasanyukira kyeyakola ki kyeyakola mukyala we lwaki omwana abuze ng'ate bonabona bazaalako kyebuuze lwaki omwana abuze ng'ate bonabona bazaalako Jessica Kayanja yabalabula n'abagamba nti mungende mpula yabagamba mungende mpula kubanga habijja kutabuka ku side yamwe mungende kubanga mumfollowinga likinga subscribinga nyiga kade bagita Fad TV jimbani updates zime zitambula okwetula eggwanga Uganda kusane comment section weeri awo obaka buntira muka comment a section atosalenga onfollowing ensonga zeezo ezimukweza munange ezitrendinga ku mitimbagano eza Suzan Makula akosa n'omusumba Bugingo Makula alabiddwa kwali ku kyaki eya Canan ku Sunday service Canan landi nga munange alabika ayimbizibwa ebitagambika embeera terikiri yatalikiri yatalifaini ninga munange ebisuubirwa okubanga munange munoonyeza omwana abuze ate pasa Bugingo ne gwayagala okubanga munange aleete ewaka naye bamumuganye teri yataddewo obukwakulizo tobulabanga teri yali mukwesasuza Bugingo subscribinga sikalanga ofollowinga mukama bayambe bafuneyo akaana beenenye katonda ajja kuba amusumula ajja kuzaala musubscribinge.